waliko BBS Telefine yobu wakabaka wa Buganda programu agafe mbuga yeyiyo kakano nange msaji wakabaka bilimu ye matovu mwona kalungu mwona budu mzikali de nino wechitibwa nuwa chiimba nga ye minister wabagenyi minister owensonga zoluchiko lwa Buganda atera ye minister avunanyizibwa kunsonga ezenkizo mu ofisi ya Katikkiro. Kamusabe omukulu ababuzeeko manyi mwagala nnyo okuwulira n'ebifa mu lubiri ate nga byebibyo ddala byetusaanye okuwulira ebirungi nti gwaka anaatubuulira oweekitiibwa ensi ekulaba n'okuwulira ejja kuwulira. Mbalamusiza nnyo bannaffe mwenna abatulaba ku BBS Terefayina, twebaza Katonda atusobozeseza okuddamu okusisinkana nate era nga ntudde mu ntebe ku lw'oweekitiibwa Israeli Kitooke, minisita wa Ssaabasajja Kabaka w'amawulire okukunga abantu era omwogezi w'Obwakabaka ali mu luwummulo luwummulano luggwako era nfunye omukisa nti olwaleero gwe mulundi ate ogusembayo ku ssabbiiti ejja minisita agenda kubeera mu ofiisi. Naye okusookera ddala nina essanyu okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka gy'ali alamula Obuganda era nga Katikkiro bwe yategeeza Obuganda ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi guno gwennyini nnyini Ssaabasajja Kabaka akyaliko mitala w'amayanja ku nsonga ez'enjawulo omuli n'okusisinkana abasawo be. N'olwekyo Obuganda bonna nyogera okubategeeza nti empologoma ewuluguma bangi omanye empologoma yatulabula ku bantu abamu abeefuula nti baagala nnyo Obuganda. Ye lwaki tetukomyawokko ku bubaka bwa nnyinimu obwo kubanga bukulu nnyo oluusi ogenda n'owulira nga bano boogera ne boogera ebigambo nga bingi nnyo naye ne tuddamu ne twejjukanya ku bigambo bya Ssaabasajja Kabaka nti mwegendereze abantu abo BBS etuwe mu ku bubaka obwo twabutereka bukomyewo aba NTV baabukwata era tubeebaza nnyo kuba twaize tunnabaawo kimwegendereze abo abavaayo nga bagamba nti bo be balumirwa Buganda okusinga bannaabwe so ng'ate batume. Baagala bawe ekifaananyi nti bo be balwana okulaba nti banyweza empagi za Buganda so ng'ate bazze kuzinafuya n'okuzitemawo. Obubaka obwo bukulu nnyo yaate obubaka bwa nnyinimu Buganda okubeera obukulu bubeera bukulu buli kiseera kyonna ate Ssaabasajja Kabaka maaso mungi atulengeza nnyo maaso n'abagamba babeerawo bino yesebu naye sebu ssabbiiti eno abaana batandise okuwummula abazadde abaana bangi kati mbaggyeyo ku masomero tubasaba abaana mubabeereko ate n'abamu bazze n'amaaso gano ge bayita red eyes bazze n'obulwadde bw'amaaso era tubasaba abazadde abaana abo mubatwale mangu mu ddwaliro oba nammwe abazadde waka mubanga obulwadde buno weebuli mufube okulaba nga mukozesa eddagala n'obukugu obw'abasawo waliwo abalowooza mumanya oyisaamu ki n'oyisaamu ki bannaaye mujja mujja kwereegakuumanga mayonjo ate naffe okwekuumanga tuli bayonjo mu kiseera kyonna yengeri yokka gye tuyinza okwaŋŋangamu obulwadde buno ne ssebo oluguudo lw'e Masaka twafunye ekizibu ssabbiiti eno ku lunaku olwa Sande naye ebyo bibeerawo naye ndowooza kye tusaba gavumenti n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo nti enguudo zino ez'ebbali nazo zikuumibwe kubanga kakati twaddukidde ku lw'ennakawuka ne tuddukira eno ensangi n'oweta nodda ebuloba ne luli olw'ebujuuko neera nawulidde gavana nga nabo bakaayana nti enguudo zo baali tebazikoledde motoka nnene naye beesanze nga tiziyisiza emmotoka ennene n'olwekyo kikulu nnyo okuba nti n'enguudo ezo tuzikuuma nga nguudo ziri mu mbeera nnungi ate mpozi n'ekirala kwe kulamba okuteeka obubonero nabadde wano oluguudo luno olw'esseguku olugwe bunnamwaya nga tuleera ziva eno ku nebalamye mayanja ne zituuka ku round about yaawo wansi awo esseguku nga tibamanyi we badda ekatambwa nga tibamanyi we badda tekuliko kalapande konna nti oba bw'ogenda oti ojja kugwa ku lw'e Kampala odde e Kampala bodda oti ojja kugwa Entebbe n'olwekyo oluguudo lwaffe okubomoka olw'e Masaka lwaggyeyo ebintu bingi byensaba abayunula
n'abalala bonna abavunaanyizibwako batunule mu bintu ebyo nga tweteekateeka kubanga byo bibeerawo. Oli ku BBS TV mukama wange tutandike n'ebitalo. Ebitalo sabiti eno twafuna amawulire ag'ennaku nga ab'enju y'Oweekitiibwa Kaaya Kavuma bafiiriddwa omukamwana. Omukamwana ono yabadde mukomutabani omutabani Kavuma era nga Paulo Kavuma abadde akolera Nairobi ninga ali wansi w'ekitongole ky'ensi yonna eky'abakyala ekya UNAIDS era Katikkiro yatuuseeko mu maka ag'Oweekitiibwa Kaaya Kavuma era n'abasaasira olw'okuviibwako omukamwana era n'akkaatiriza nnyo ensonga ey'okusomesa abaana abawala nti omwana omuwala kubaka tulabye mu bintu bingi nnyo abaana abawala nga bavuddeyo ensonga eyo nkulu nnyo ey'okuba ntokotogera abaana bonna babeera baana abaana fuba okulaba ng'abaana obasomesa fuba okulaba abaana ng'abaana abawala obaggulirawo emikisa gyonna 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 kubanga kati ono abadde aweereza mu kitongole ky'ensi yonna eky'abakyala UNAIDS ekyo ekifo ekyo kya ddaala lya waggulu so ng'ate abadde mwana muwala n'olwekyo kikulu nnyo naye BBS yabaddeyo katuulire ku bubaka bwa Katikkiro mu kubagiza. Era Yokaana musula 14 Yesu agamba abayigirizwa be nti omutima gwammwe tegweraliikiriranga mukkirize Katonda nange mukole mutya nti kubanga mu nnyumba ya Kitange mulimu ebifo bingi tera ŋŋenda kubateekerateekera ebifo tegye ndi nammwe mubeere eyo ffenna obulamu tubwagala naye ekikulu ne bwe buba nga obulamu bubadde butono biki by'okoleddemu tuyinza okugamba abadde ayina omukululo omukyalo ono era ab'enju eno ekyo kye kiba kibeera ekikubagizo kyammwe abakuwangaala emyaka mingi nnyo naye ng'obulamu bwe tebwegombesa ebimwogerwako byandibadde byakuyiiya buyiiya tubasaasira nnyo tubasabira era tusaba Mukama abagumye. Most people here will know that Mrs. Miriam Kavuma is the wife of the late Oweekitiibwa Godfrey Kaaya Kavuma, one of the key figures in the restoration process of the Kingdom of Buganda. Having lost him only so recently, it must hurt a lot. Daughter-in-law's passed away as well. But that's the way with life. Oliku telefine ya bwakabaka bwa Buganda agafe embuga. Kama bwe tuvaawo nakulabye ng'owerekedde kamala byonna olutabaalo lw'emmwanyi terimba kituufu emmwanyi terimba mukulike eyo butambala Katikkiro mu kaweefube ow'okwongera okukubiriza abantu ba Kabaka okujjumbira okulima emmwanyi okuuma omutindo manyi Katikkiro wandibadde olowooza nti emirimu gya Katikkiro gya kutuula mu ofiisi wali faani ne ziwujja n'okyusa mu ntebe naye Katikkiro Charles Peter Mayiga ateekamu magetisi ye yennyini nnyini nakkirira naye nno ate ne Ssaabasajja Kabaka Ssaabasajja Kabaka yasimbako n'amalagala ga lumonde mu nnimiro ako kabonero kankukunala nti olaba nnyinimu olaba Katikkiro atukulembeddemu kaweefube ow'okulima emmwanyi gwatannaba kuzirima simanyi kyoliko n'olwekyo Katikkiro ku mulundi guno yalambula essaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Butambala era nga Katikkiro ku lugendo luno yatuukira yasooka n'atuukira Oweekitiibwa Amina Sseguya ng'ono mukiise mu lukiiko lwa Buganda kale bwe yavaawo ate n'agenda ew'omukyala Namyalo mukyala Namyala oyo mulimi wa mwanyi ate era mwegasi ayina ekibiina ky'obwegasi yeeke nnyini nnyini ye ssentebe waakyo naye ng'ate ekisinga okuba ekikulu kwe kuba nti mukyala ayina omwami mwami we ye Ssemanda naye omwami yamuseryako ekitundu n'amugamba nti kakati eyo ennimiro yiyo eyemmwanyi emmwanyi zonna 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 zitemagana ez'omukyala zesinga
Nisingeza mwami semanda. Na ye, bubaka choburi munsongeni. Obako businga ndaroku wabukuru nti, abami, abachara vano mubesige. Era katikiro ya katiliza nyo ensongeyo. Nti abachara vano, atenga tuwe chokula bila kecha chitawe. Chitawe yali ya wa mama we nimiro ye mwanyi. Eranga mama manjina webano bawa kusente. Neno mchara, buraba mchara na miyalu yabade mchara nganyiri ila kufako bufingo. Nabi ila dadadara anti. Mukozi. Mukozi. Atenga no mwami, baba debu tora. Ila katikilo ya vudao na agende wa mwami Sentongo. Eyo na yo na alambula kunimiro ye. Buna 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 utambali mwanyi, majitade mwa mwanyi. Atoru vanyuma na alambula. Echivine cha evyo wegasi, echa saza. Saza butambala. Cooperative society, women is cooperative society, abachara. Era nabonno bakole emirimu egy'enjawulo ulo bagatta omutindo ku ntanga wuzi, bagatta omutindo ku mwanyi, ku bikajjo, babikamula ne bajjamu omubisi omuyitirivu ennyo n'ebintu ebirala ebyo byonna byonna byonna. Naye nga obubaka bwa Katikkiro oluvannyuma Katikkiro mukomekereza yabadde mu ggombolola ey'eggombe. Mu kibuga we Gombe ku kisaawe eky'Egombe we wabadde entikko eya okulambula kwa Katikkiro konna mu ssaza ery'e Butambala. Era Katikkiro yakubiriza nnyo bannabutambala obutagayaalirira kirime kya mwanyi, obutagayaalirira kirime kya mwanyi. Era neyebaza nnyo ne bammemba ba Paalamenti olw'okulaba nti teba ekitongole ekya Uganda Coffee Development Authority tebakizizaayo mu ministry kisigale nga kyetengeredde okwongera okutumbula omulimo ogw'okulima emmwanyi guno n'okulaba nga zongebwako mutindo amu n'okuzitunda. Naye BBS twabadde butoola. Kubanga waliyo abasajja abalowooza nti bw'anaalima emmwanyi kati si yeeno erinnya ebbeeyi ajja kunoga atunde kilo eri ku mutwalo, mutwalo gumu lukumi, agende yebiule. Bwana amala okwebiula yeiwe mukadde. Kakati bwe namugamba jangu mpe kaawa nga takyagala kumpa kaawa. Abasajja bangi abeeraliikirira ebintu ebyo. Ne mbuuza abasajja abakazi bonna abatawulira babbaabwe baamala kulima mwanyi. Singa John Sentonge ettaka lya kitaawe yalitunda, singa kati tetumwogerako. Neka tumwogerako kubanga yakume ttaka lya kitaawe ate n'alikozesa. Temumalage tundako ttaka bwe mutyo. Nga bwe mbagambye temukyerabira boda boda nnungi okusika chapati birungi naye okulime mwanyi. Kye kisinga. Tuli ku mwanyi kubanga nyangu okulima terina buzibu bw'amaanyi. Twagirima da abagigula webali ebbeeyi nnungi ddala. Tewaliwo kirala kye bamanyi okujjako entangawuzi. Naye bw'osanga enteekateeka efaanana bw'eti mukama wange era nga bw'ogiraba nti esituka busitusi mulimu ogukoze. Oli ku BBS Telefine ya Bwakabaka bwa Buganda agafa embuga. Mukama wange minisita nga tugenda mu maaso oweekitiibwa minisita wa gavumenti ez'ebitundu wiiki kumpi yonna agimazeeko nga atuuza abaami abajja ate era nalabye asinkanye n'abaamagombolola. Ssaabasajja Kabaka yasiima sabiiti ewedde n'akola enkyukakyuka mu baami be abaamasaza n'asiima omwenda gusigale nga gutambuza emirimu ate omwenda n'aguwummuza era mu bubaka bwa Katikkiro bwe yafulumya ku olwo obuweereza bwabwe bwatandikirawo mbagirawo. Kale era Katikkiro yategeeza nti minisito ya gavumenti ez'ebitundu ejja kukola enteekateeka ey'okubakwasa ofiisi n'okubalambika mu buweereza. Era minisita wa Oweekitiibwa Joseph Kawuki abadde atalaaga amasaza ago ewaali okukyuka enkyukakyuka ezo ng'agenda abakwasa ofiisi yabadde ekyaggwe, yabadde emawogola, yabadde emawokota yonna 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 eyo ng'agenda abakwasa ofiisi n'okubalambika mu buweereza. Ate era abaami empologoma ya simi okuwummula bangi beebazizza nnyinimu olw'omukisa ogwo mukisa gwa njawulo. Ate era mu ngeri yemu minisita n'akuutira bano abajja okukuuma ebyobugagga ebya Kabaka okukumaakuma abantu ba beene n'ensonga zonna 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 okubalambika mu buweereza. Oli ku telefayina mukama wange
na kula bingo tuto baka kuvembuga mbaga ya chairman Nyanzi. Chairman Nyanzi, Fred Nyanzi, Sentamu, ngono ye mukuru wa Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu, President w'ekibiina ky'ebyobufuzi ekya NUP, yagattiddwa, yakubye ebirayiro ebyobufumbo obutukuvu. Ne mwana munne majori namukisa mu lutikko erubaga era nga Ssaabasumba Paulo Ssemwogerere ye yabagasse nakkaatiriza amakulu g'essakramentu ery'obufumbo era n'abasaba buli omu anywerere ku munne ate nno ye mubaka bwa Katikkiro Katikkiro yayozayozeza mukoddomi we nga bwe tumanyi w'Embogo ya fumba era Katikkiro yali ne wakubeera ku mbaga eno naye ti luli omanyi embaga yali yakubeerawo mu COVID 2020 naye tasobola kubeerawo kale kwe kujongerayo ate Katikkiro ng'emirimu mingi kale we nafunidde omukisa era bwentu netuusa obubaka bwa Katikkiro naye mwe yayozayoreza mukoddomi we olw'okuba ebirayiro eby'obufumbo obutukuvu era bwatu nategeeza nti obufumbo obuvunaanyizibwa n'olwekyo mubaamu okwewaayo mubaamu okuuma endagaano era bwatu nategeeza majori mukyala Nyanzi kati nti omwami we bagenze okufumbiriganwa ng'amumanyi nti alina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo n'olwekyo kati amuwagire basobole okutuukiriza ebirayiro byabwe ate n'okukuza abaana nga bamanyi bulungi Katonda so nno ate ne Honorable Kyagulanyi Ssentamu naye yayozayozeza ku lw'ennyumba ya Ssentamu taata waabwe bamuyita JW Ssentamu ku lw'ennyumba ye yayogedde naye n'ayozayoza mukulu we olw'ekkulerero era n'akakasa nti bo bakatuliki era bakutambulira mu buufu obwo nga bakulizaamu n'abaana wabula ng'ate ekyo tekibagaana kuba nti bakolagana n'abantu abalala bonna ne BBS yabaddeyo embaga yeetabiddwa kuno ekitiibwa Joseph Mulwanyammuli Ssemwogerere n'omulangira Wasajja era naye yeebazizza nnyo ennyumba y'Abassentamu olw'ettoffaali batadde ku Buganda ne ku Uganda naye twongera nange njongera nga BBS bwetuleetera ebyabadde Rubaga naye nayonyongera okuyozaayoza nnyo mwami Nyanzi Fred kulaganya okukubunywererako mu bulungi ne mu bubi mu bugagga ne mu bwavu mu bulwadde ne mu bulamu era nkulaganya okukussaamu ekitiibwa ennaku z'obulamu bwange bwonna olw'okuba nga babateekamu empisa ennungi kusooka baba bakkiriza okubazaala ne babalabirira ne bateekamu empisa ennungi ezisobola buli omu okusikirizibwa munne nti asaana obufumbo ate obufumbo obutukuvu ne bateekamu n'okwagala Katonda obufumbo buleme kubuzannyiramu oba bufa bufe si musajja yekka oba ogenda genda kya Katonda kyera kye kitukuŋŋanyiza wano ne tusoma mmisa eno esala zonna zonna nga zibasabira kkirizo bagaana famire ya Ssentamu eyina kyegasse ku nsi yaffe eno mu baana mulimu bangi mikwano gyange edi yawe naye sinnamulabako sebo famire y'abantu bayiiya nnyo tukyalina omulimu ogw'okuzimba obumu mu bantu baffe mu bavubuka babe nga basobola okwogeza eddoboozi limu ery'omwanguka abantu abasinze okunafuya nsi yaffe be bantu abatalina mugongo n'amazima ababuzaabuza ebyafaayo by'ensi yaffe nsuubira nti ebbanga lye mubadde mwenna muyise mu bingi eby'essanyu ate n'ebisoomoozo kaakati nga mutandika olugendo lwammwe oluggya tusaba Mukama Katonda abawanirire era abasobozese okwaŋŋanga ebizibu nga muli wamu mbeebaza okumpita ku mbaga eno era mbaagaliza obufumbo obw'essanyu n'emirembe Ssaabasajja Kabaka awangaale nga n'enkumbi ku bega Charles Peter Mayiga Katikkiro
tukwenyumiriza munnyo muganda wange tukwagala nnyo tukwagaliza buli kirungi ekiri mu nsi naye okusingira ddala tukwagaliza essanyu majo tukwaniriza nate otwagadde nnyo otukuumye nnyo naye ate katandika butandisi tusaba omukama abawo okwagalana okulungi abawe essanyu abawe okusaaga abawe omuzannyo abawe olwali n'okusingira ddala tubaagaliza abalongo omukama abeere namu wabaddewo okujjukira wabaddewo okujjukira obuweereza obw'omulangira Badru Kakungulu mulangira Badru Kakungulu bwe tutunuulira ebyenjigiriza byonna mu busiraamu kumpi ye yasima omusingi amasomero gano gannabisunsa agaumeya agabasiraamu gonna omusingi gwasimibwa mukadde waffe oyo n'olwekyo okujjukira obulamu bwe n'okujjukira ebyo okwebaza Katonda olw'ebyo bye yakola nsonga nkulu nnyo era nga enteekateeka eno yabadde ekibuli era nga mukadde waffe oweekitiibwa Professor Twark Kigongo Kaawaase mumyuka wa Katikkiro asooka ye yabaddeyo oweekitiibwa Jamis Kakomo naye yabaddeyo era yatendereza nnyo obuvumu bw'omulangira Badru Kakungulu ne okwolesebwa kwe yayina naddala mu nsonga ez'obuyisiraamu naye ka BBS etuwe byonna ebyabadde ekibuli bwetuva mu lwa bwensi bantu batera kubuuza alesere ki naye ng'ate gy'ogenze bwebabuuza onazze azze naki tubasa bulungi nti omulangira emwogeddwako bye yakola nga mumwagala nti bagambe bakole mungu ajja kukola mu mirimu gyabwe gye bakoze tumaze emyaka ena nga tetukola nkuŋŋaana nga bwe ziti twagadde mugambe nti yileero lwaki batuyise ate jjunzi banneerabira munajjukira 2020 twalina ekirwadde kya covid naye njagala nnyo okubaaniriza mwenna kubanga musobodde okujja kwammwe tusaba efuuka ennuzi eri bakadde baffe ffenna tukimanyi bulungi nti ennyumba eno ey'omulangira gye tulimu eno nnyumba nkulu nnyo eri obwakabaka bwa Buganda era okuggumiza ensonga eyo nti ennyumba eno kwetutambulira nga obwakabaka bwa Buganda ate era nga n'obusiraamu bwabo mu Uganda olwekyo nnyumba nkulu nnyo bwe tuba nga tulize okusabira jjajjaffe omulangira Badru Kakungulu tuba tuli mu buufu obwo obw'okwegayirira Allah subhanahu wataala amusonyiwe ebyamusobako amuteera ekitangala mu kabuli ye ate era amuwe jjana ziramu okwebaza oweekitiibwa Israel Kitooke eyampadde omukisa omukuumira ofiisi nate mbaagaliza ekiseera ekirungi ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka situjja kusukkako awo kadde ke katubeerera ak'omuwendo ennyo akawungeza akalungi ekiro ekirungi ne wiiki ennungi Katonda abakuume Ssaabasajja Kabaka awangale.